Bw'oba ogamba nti owalokoka, bw'oba wagamba nti otya Mukama Katonda, yatuwa etteeka n'agamba kitawo ne nnyoko bassangamu ekitiibwa. Era ekitiibwa ekyo tekiriiko abazadde oba ba kikula ki oba ba kika ki, oba bampi oba bawanvu, oba bagagga oba baavu, oba balokole oba si balokole. Ne bw'oba wakeera n'olokka nga bazadde bo Basiraamu, kikkakatako okubassaamu ekitiibwa. Kubanga Bayibuli etugamba ekyo kye kisanyusa Mukama. Ne bw'oba osaba n'osiiba nga bazadde bo tobassaamu kitiibwa, wajeema. Kati omala budde. Easter bwegwa tugenda genda mu kisiibo, naye waliyo abantu abeera mu kisiibo nga bali mu kwekalakaasa kye bayita hunger strike. Ng'omaze budde. Toyinza kujeemera Mukama ate n'oyagala omunoonye, togenda kumulaba. So ng'omwana yenna omuwala oba omukyala ng'olina abazadde bo bakyaliyo, tewabanga musajja akuleetera okujeemera bakadde bo. Ne bw'oba oli mufumbo. Naawe atali mufumbo tokkirizanga muntu yenna oba kintu kyonna kigamba nti abazadde tolina bawuliriza. Abaana abawala abasinga bwe tubeera nga tugudde mu mukwano tumanyi n'okulowooza nti abazadde tebakyategeera. Ng'olina omulenzi ng'ogamba waataba siba. Ne kikulowoozesa sitaani asobola okuyita mulenzi oyo okukubbako omukisa gw'olina okuggya mu bazadde. Abalala mikwano gyo, abalala gwe wennyini kati ofunye amalala, ofunye ne ku ssente, abazadde bakuswaza.